Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Akati ekitundutundu kyogereramu nti wali mukozi mu maka agamu nga awusigaalo, nosagenda ogenda mu toyireeti, osanga taata wewaka nga naye agagenda mu toyire emu, naye nga leka waliyo aliyo gwalinda asooka aveeyo, ate nomala nogamba naye nga yajja mu kitundu nga te muzungu, alabika muzungu oba nga mweru, alabika muzungu. Ekitundu ky'okubeera mu maka, amaka ge wali okolamu nga maka ga kabaka, mutole ga kabaka. Kyokka ekitundu ky'omukozi kitundu kya maama Nabuzaana. Ekitundu ekyo ye mukozi mu maka ewa kabaka, kigere ye mulezi w'abaana, kitundu kya kabaka. Ekitundu ekyo wali olamulamu kya Nabuzaana. Kyokka ekitundutundu kyolabiramu taata kitundu kya kabaka, naye kabaka ayambadde ebitundu bibiri, ekya Kiwanuka okubeera omuzungu kya kitundu kya Kiwanuka kyayambadde, kyokka ate era ye kabaka gyatambulidde. Kyokka mwagenda mu toyi toyi matwale ga kabaka, nekiraga nti waliyo aliyo munda gwe mulinda asooka aveeyo. Kyekitundu ekyo ekibaziyiza ekiri munda. Kiki ekiri munda mu toyireeti mwena kyemulinda kisooke kiveeyo? Ekiseera ekisinga omwana ow'ekijja abeera mulongo kizza mu nnyingo eyo. Ekitundu obubaka bwo kyebugamba ako mu bufunze. Weewaawo.